Government ya Uganda esindise ekibinja ky'abakugu okuva mu yafeesi ya saba minister okwetegereza embeera y'ababundabunda abavudde mu Democratic Republic of Congo olw'okulwanagana okw'abaluseewo mu nsi eyo ey'omuliraano ne batandika okubonaabona ng'eyabbende ku musabo. Okusinziira ku mbaka President Atule Kisoro Shafiki Sekandi, ababundabunda abasukka mu 15 be Baduse Ekibamburira e Congo ne bayingira mu Uganda mu lunaku lumuloka bwe luti olweggulo, kyokanga abasinga baalemedde ku nsalo ya Uganda ne Congo nga tebaagala kutwalibwa mu nkambi z'ababundabunda. Hala DC Shafiki Sekandi agamye nti embeera eri Ekisoro ya Obunkenke ddala kubanga abayingira bangi ddala ate nga bano bateekeddwa okwekenneenyezebwa okulaba nga tebavaako mberebezi yonna. Onakura juro na emundu za sibi zivuga ne mizinga ebichi vobunji bitundu vye msongati ne vigega kumpinewa na gana konsalo ya fe ne Congo ndaye kusaidi ya fe ya Uganda embiri vobunji kubanga majega faga UPDF kakula mulimunji okukuma utewe nkevu nukume nsalo za fe echile Congo chwesi chulunji nenga echulunji nti wane wafe Ekisoro mutawuni embere cha ebulungi era ne security tujikute guluguru. Yes, aba minister wa Uganda Robin Nabbanja Musafiri ategezeza radio ya Kabaka Kyabasa ensajja nti yafesi yeriko timu eyaba kugumu nsonga z'ababundabunda yesindise ku nsalo ya Uganda ne Congo Ekisoro okulaba engeri gye bakwataganamu n'ababundabunda bakkiriza okugenda mu nkambi ez'ababundabunda okusinga okusigala ku nsalo ya Uganda ne Congo nga gavumenti weyetegereza ensonga z'okulwanagana okuliyo. Timu za fezibeira yu kubanga kikapichizibwe chiri yu. Timu jeziri okuyambako ba Red Cross. Timu yange jeri ya amani. Gwe mulimu. Timu ya fezibeira. Baba wa amazi. Gwa kubanti tigamara. Tugenda kulaba nga tuba wa permanent solutions. Nisubu okuyamba kuchizibwe chiri. Obukulembeze bw'oludda oluvuganya gavumenti mu paalamenti butaddewo obukwakulizo obukakali eri ababaka ab'oludda oluvuganya gavumenti basemugayaavu mu mirimu gy'obukiiko era kisaliddwawo nti ababaka abeebulankanya mirimu gy'obukiiko baleme kuzibwa ku bukiiko bwe babaddeko mu mwaka oguyise kubanga bulijjo ennungu enkaliriza ekisatewona. Mu mwezi ogw'okutaano omwaka gwa paalamenti ogusooka gwaggwaako ng'ababaka abatuula ku bukiiko bwa paalamenti obw'omwaka ogumu baalagirwa bateekemu okusaba okujja ku bukiiko bwe baagala baweererezeeko. Wabula Nampala w'oludda oluvuganya gavumenti mu paalamenti John Baptist Nambeshe agambye nti ababaka bangi babadde banafu nnyo mu nkola y'emirimu mu bukiiko kwe babadde so ng'ate obukiiko bwe bumu bazzeemu ne basaba ate nti bwe babeera basigalako. Joni Baptist Nambeshe agambye nti bangi n'entuula z'obukiiko obw'omwaka oguwedde babadde tebazeetabaamu n'agamba nti omulundi guno embeera ey'okuliisa ebijanjaalo empiso ewedde ababaka basemugayaavu tebagenda kulekebwa ku bukiiko obwo bagenda kufunayo obukiiko obunafunafu bwe baba basindikako. Nja kusinziira ku comment Josephine ku lw'okuba kati weeping system yaffe emonitoringa performance ku committee. Tumanyi nti gwe ne bw'osaba osigale ku komiti okwo tobadde mujumbize komiti ezijja kukkiriza kubeera nti osigale okwo tukukyusa tukutwale wetulaba nti wano wajja kwanguyira kubeera nti sendinga ku lw'okuba mulimu komiti ezitalina emirimu emingi enyo oba field work emingi. Ebyo nga bikyali bityo obukulembeze bw'oludda oluvuganya gavumenti bugabanyizza ababaka baabwo mu bibinja 20 nga buli omu gy'ali n'obukugu gy'ateekeddwa okusobozesa ababaka bano okuddukanya emirimu gya paalamenti n'obumanyirivu. Nampala w'oludda oluvuganya gavumenti mu paalamenti John Baptist Nambeshe agambye nti kino kyakoleddwa okugonzaamu mu ntambuza y'emirimu okusinziira ku nteekateeka y'ebyenkulaakulana ey'enseene ey'omulundi ogwokusatu. Twagala bammemba okuddamu okukola bajeti eno yo ya kusoma enkya naye okuddamu okukola bajeti ey'omwaka okuddako ogwa 2023-2024 babeere nti bategeera bintu bulungi era beenyigira mu nteesa nga teri kutya ku lw'okuba omuntu atya nga tategedde kiki kyali kuteesako naye olusiriko luno luyamba bammemba kubeera nti bavaamu nga bafunye okuyigirizwa bafunye kuwagalwa ne babeera nti bali sharp. Mu mbeera eno oludda oluvuganya gavumenti luteeseteese okubangula ababaka baalwo okusinziira mu bibinja mwe bateereddwa buli omu nga bagenda kutandika n'olwaleero ku Golden Tripoter mu Kampala.
Government ya Uganda eragidde abakulira emirimu mu district okuzzaawo entuula z'obukiiko obwateekebwawo okulwanyisa ekirwadde lumiima mawuggwe oluvannyuma lwa ministry y'ebyobulamu okutegeeza nti ekirwadde kino weekiri kyeriisa nkuuli n'okwemala eggogo omusezi lyemala mu lutabaalo. Minister w'ebyobulamu Jen Luther Cheng sabiti ewedde yategeeza nti ekirwadde lumiima mawuggwe nti kisitudde enkundi naddala mu Kampala wakiso n'ebitundu ebiriraanyeewo. Obukiiko obulwanyisa lumiima mawuggwe obwa disitulikiti bwali bwakendeezebwa amaanyi ku nkomerero y'omwaka ogwedde oluvannyuma lwa Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa okutegeeza nti lumiima mawuggwe yali akoleddwako wakati mu kugemwa kw'abantu okwali kugenda mu maaso mu kiseera ekyo. Minister avunaanyizibwa ku bya Science ne Technology, Dr. Monica Musenero Masanza, ategeezezza nti basazeewo obukiiko obuvunaanyizibwa kulwanyisa lumiima mawuggwe ku buli disitulikiti buddemu okutuula n'okuweereza alipoota zaabwo ku bulwadde bwa lumiima mawuggwe mu bitundu byabwo eri minisitule y'ebyobulamu buli sabbiiti kisobozese gavumenti okwetegeka obulungi mu kiseera kino ng'omuwendo gw'abalwadde muneneko. Kati ekisooka okulaba nti buli disitulikiti ba activating a task force kubanga si zonna sifunako reports eziva mu buli disitulikiti naye waliwo zenda byeko kati wayinza okubaawo nga waliwo disitulikiti zikyatudde balina okulaba nti beteefuteefu. Tusaba bulungi nti tuleme okufuna ekibi ennyo naye ekirungi okubeera ng'oli ready kusiika kati task force bonna bulina okuba nga bumitinga bukole strategy singa disitulikiti yaffe cases zeeyongera nnyo tuba tukola ki ekyo kyekikulu n'okukola reports nga baziweereza. Yo ministry y'ebyobulamu egamba nti si yakuzzaawo bifo bya lukale awagemeserwa abantu naddala mbibuga kubanga teyina nsimbi za kubirabirira n'okulabirira abasawo n'abayambako mu bifo ebyo. Ebifo bino ebya vaccination centers byateekebwawo nga kyokka abakulu bagamba nti kati engeri gye byali byayimirizibwa byetaagisa ensimbi eziwerako omulina okusasula abasawo abatuulawo okubisiibamu so nga n'ebimu biba byakusasulira bannyini byo okubikuuma nga biyonjo. Dr. Daniel Kyabayinza akulira ebyokugema lumiima mawuggwe era director w'ebyobulamu ebyolukale mu ministry y'ebyobulamu ategeezezza nti kaakano abantu naddala mbibuga bajja kugenda mu malwaliro gokka ewanaabawakkanyiziddwako ne ministry okusobola okubagemesa so nga ate masoso g'ebyalo ewali amalwaliro amatono gavumenti yaakukubayokko ku nsiisira z'ebyobulamu n'okugema mu nkola ey'ekikungo. Bano abajja kinnoomu katutandise okubaga abagende mu private clinics kubanga zaatandise okufuna eddagala ery'obugemu era abamu bagenda kutandika okugenda mu clinics obwo amalwaliro agaba bannakyewa bantu ba bulijjo basobola okufuna okugemebwa okwo naye ekyo kigenda kubaawo mu bibuga ebinene kubanga mu bibuga cities mulimu abantu bangi abatannabagemebwa mu byalo tujja kugenda kingi bantu massive twakozesa vaccination centers ng'abantu tubayise buyisi eddagala ly'okugema abantu tulisumulula ne tulibalira ennaku nti okuva kati tulisumuludde bwe tumala oddisabuukulula ne tuyita ssaawa ennyo nga tulijja mu bunnyogovu obw'amaanyi ennyo bubaako ennaku ez'ekigero bwe zituwa nnaku asatu zokka nga tumaze okugema eddagala erimu nga Pfizer. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo ery'obwebange dembe lyo akutuusibwako nana herbal mouthwash okukuuma akamwa ko nga kayonjo senyesa nana herbal mouthwash ozize amannyo okulwala okunyenyeera n'okuvaamu olusaayisaayi nana tumukomezaawo mu ccupa empya enyigiddwamu ekigambo nana wansi ne mu mbiriizi kakasa nti oyo alambiddwa bw'ato gwe bakuguza asangibwa mu famasi ne supamaketi zonna yawandiisibwa National Drug Authority nga bali wamu ne Sahara Mchuzi Mixi akanzali akazitoye mfazo nezifuno obuwomi obusukulumu sako Sahara Tangawizi Tea amajani agawa chaiwe dekende na ye nafuno obuwomi obutagambika byakakasibwa UNBS ngabiri maduka gonna. Buli mukyala alina eddembe okwenyigira mu kulonda obukiiko bw'abakyala mu kitundu gy'abeera nga munnamateeka Usama Sebuufu bw'annyonnyola. Tugenda buli mu mateeka ga Uganda buli muteeka National Women's Council Act nga teeka ebyo bigenderera okuyamba abakyala okwekulaakulanya okuteekawo obubiina obubayamba dukanya emirimu gyabwe egy'oku disitulikiti oba emirimu egiri mu local government naye nga specifically gya kuyamba abakyala oba kututumula abakyala buno obubeera kuva ku disitulikiti ne bugenda ku sub county ne county ne bukkirira wansi mu parish n'ebalala emirimu
jezikola uvino uvo beni kila mkula kuranya beskale za bachara kulika bachikira bantu bonna ne government mweisa uviyambi kweweleza bachara nukua nishuwa tewenye kila mwesonga zobu kule mbeze nendari ya bachara kupatisipeti mambi ya mkuzi vizuanga nukwe kula kuranya Omulabirizi we Namirembe kitaffe mu Katonda wili bafosi kityo luwalira alabudde banna Uganda anti Katonda nga akyabawadde omukisa okubeera abalamu beyambisa ebyo omutonzi byabawadde okugasa abalala so si kwefaako bokka mu ngeri yazirinda b'olwange tawa musibe emmere. Bino omulabirizi luwalira abyogedde akulembeddemu okusaba okwokwebaza Katonda olw'obulamu bwa mutabani wa minisita omubeezi ow'ebyamawulire ne tekinologiya ow'ekitiibwa Joyce Juliet Nabosa Ssebuggwawo n'omwami Ssebuggwawo ng'omutabani eyafudde Yeroni Ssebuggwawo nga okusaba kubadde maka gaabwe n'alya nga kwabaddeyo kawungeezi kaggulo. Omulabirizi kityo luwalira asaasidde minisita ow'ekitiibwa Joyce Juliet Nabosa Ssebuggwawo ne mwami Dani Ssebuggwawo olw'okuviibwako mutabani waabwe omuto bw'atyo era n'asaba Mukama abagumye. Okusaba kuno kwetabiddwako omumyuka w'okubiri wa Katikkiro wa Buganda era omuwanika wa Buganda ow'ekitiibwa Robert Wagwansibirwa baminisita okuva mu gavumenti eya wakati ne gavumenti eya Buganda ababaka ba Paalamenti n'abalala bangi. Nga akakiiko k'ebyokulonda olwaleero kamaliriza enteekateeka y'okuwandiisa abakyala abaneetaba mu kulonda obukiiko bw'abakyala okuva ku byalo, omubaka wa Paalamenti w'amawokota South Yusuf Nsibambi atiisizatiisizza okukuba akakiiko k'ebyokulonda mu mbuga z'amateeka olw'ovulugu omungi gw'agamba nti yeetobese mu nteekateeka eno. Omubaka Yusuf Nsibambi agamba nti omu ku vulugu ali mu nteekateeka eno be bakulembeddemu okuwandiisa abakyala mu mpigi okukkiriza ba NRM bokka okwewandiisa ng'ate abalala nti babagobera bweru. Mulimu guno gw'okuwandiisa abakyala tegutambudde bulungi. Mu kusookera ddala abawandiisa tebaliwo ku bifo bye balina okuwandiisizaamu abantu mu byalo, ate abamu bwe bagendayo babagamba nti abajja kujja babasanga emayumba gaabwe. Ng'okutwalira ddala ekituntu tufunye obuzibu nti awandiisa atera yejiso yakola nga omwandiisa ku kakiiko k'ebyokulonda. Ekintu kino twakyogerako mu biseera by'obululu registrar w'empigi omukyala n'aga nti agenda kitereeza alemeddwa kitereeza era abantu bagendayo okwewandiisa abagamba nti aa mwesigenda bawandiisa temuli ba movement oyo w'ekitundu. Ow'enkozi tanaba kulabikako ejalamba babagambye nti bagenda kuwandiisa bantu mu yero buku eya movement. Nsibambi era agambye nti bamaze okuweereza ebbaluwa eri akulira ebyokulonda empigi nga bamulabula ku vulugu ono naye tannaba kubaddamu. Wabula CBS wetuukiridde akulira ebyokulonda mu disitulikiti y'empigi Flavor Mujulizi agambye nti ebyogerwa si bituufu. Teririyo they are registering people on registration centers. Every village has a registration office with that center, so that's what is happening. There's nothing unique about the empigi. Those are mere registrations. Bibadde bikyali bitya akakiiko ak'ebyokulonda ne kagaana okwongezaayo ekiseera eky'okuwandiisizaako abakyala okukomekkerezebwa olunaku olwaleero yadde nga abakyala bangi bagamba nti baabadde bakawandiikidde nga baagala babongezeeyo akaseera ak'okwewandiisa. Ssekamwa w'akakiiko ak'ebyokulonda mu Uganda Paul Obukenya agambye nti ng'akakiiko basazeewo bagende ku mutendera oguddako kubanga n'obudde balina butono okutuuka ku kalulu kano. Mu katundu kaffe nze nga bwe ndaba tukuleetera abantu abagundiivu nga baddamu ebibuuzo ku nsonga ezisiibwa bannayuganda. Minisita omubeezi ow'ebyensimbi n'okuteekerateekera ensi eno Amos Lugoloobi yekkokkodde ababbi abali mu gavumenti ya Uganda gy'aweererezaamu n'agamba nti be balemesezza enteekateeka za gavumenti okutuuka ku bantu ba wansi obutereevu ne bafuukira ddala bannannyini kigwa yakiweebuula ng'akiriiramu emmwanyi. Minister Amos Lugoloobi ng'erayo mbaka wa Paalamenti akiikirira Ntenjeru South mu disitulikiti y'e Kayunga agamba nti obulyako obuli mu bitongole bya gavumenti ebimu buviiriddeko Uganda okulwawo okuyingira mu luse lw'ensi eziriko yadde yaddeko mu byenfuna anti buli gyakabite kabula musombi kimbaga yakasombera balama. Bino n'ebirala Minister Amos Lugoloobi abyogeredde mu katundu kaffe aka nze nga bwe ndaba nga yanukula ebibuuzo ebimubuuziddwa Lubega Mudashiru Kyewalyanga. Abakugu mu byenfuna baga nti Uganda tennaba kutuuka mu mawanga agali yadde yaddeko ng'omukulembeze we yategeezezza. Ensonga eno eryeta honarebo pulezidenti era yakugambye nti tulina okulinda emyaka emirundi ng'esatu nga GDP ebeera nawo oba kaakati yagendedde ku figures ezaakafuluma preliminary figures eza GDP ubos
kitongole ekimanyiddwa ng'ekya National Bureau of Statistics ekyalanze nga kiraga nti figures zetulina kaakati ne projection ya population zetulina kaakati bwozikompyutinga efuna GDP per capita kakati per capita eyo teyatuzidde n'agamba ti tutuuse na wano kuba yabadde alina okuripootinga performance y'eggwanga naye ng'okukonfaminga nti nno kituufu mu ka eyo ebyamawanga ago goyoga tulina okulinda muko ekitegeeza tetunaba kutuukayo tusinziira ku ripooti esoose tutuuseeyo abantu bagamba nti mubakudaalidde nnyo okubaga nti batuuse mu middle income status wakati mu mbeera gye balimu abantu bayinza ekyokukyogera kubanga nga bwe nkunyonnyodde just an economic terminology indicator gy'oyinza okutwala mu economic naye nga tereflectinga nfuna y'abantu bannayuganda balina okukikiriza nti embeera eriwo kaakati okusinga evudde mu bintu gye tuyiseemu naye amawanga agali yadde yaddeko honarebo gabeera n'emirimu gye gateereddewo abantu baago ebyenfuna bibeera bitambula bulungi uganda abaana baffe baddukidde mawanga gabweru olowooza eggwanga teriri mu kudda buzima bega emirimu giteekeddwawo mpozisi oyinza okugamba nti tegikula ku reeti y'emu n'abantu abatuuse okukola gye bawereramu si musango okwesupportinga leba abantu 70% bannayuganda bali wansi w'emyaka 30 kwekugamba working population nene nnyo honarebo amawanga agali yaddeko gaateekawo minimum wage bill wano yabalemu okuteekawo tewali nsimbi zitandikirwako ziweebwa mukozi abamu babawa n'12,000 olunaku lulamba ki ekiganye wano mu uganda bw'ogamba nti ojja kusinga minimum wage kateri mukozi ajja kusasula wansi wa 5,000 ekyo oluusi kigoba abantu abaliza okukolera wano emirimu ojja kwesanga ng'abantu bangi bali locked out of the market honarebo wakati mu byenfuna ebizibu ennyo mu uganda Parliament muli mukugulira babaka ba speaker mamotoka ga bilioni 2 n'okusoba kino kyabadde kyetaagisa mu kaseera kano kwetu providing sente mu parliament eza development bone bakola decisions ku biki bye balina okugula embeera gye tulimu kibaali badde bagira balindalinda ku fenga gavumenti n'ekyokugula emmotoka kaakati ndowooza tekyalaba mmotoka nyingi mpya abaminisita abakozi ba gavumenti ze baguze ekyo twakiteekako envumbo eba komisiona twategeddeko nti nabo mwabawadde emmotoka n'aba directa ba parliament mwabawadde emmotoka naye ensimbi zino mu budget tezaali muzavudde wa abakulu bagamba bamuwanga kivumi ntezabadde mu budget kyetaaga okukebera obulungi sinatunuulira figures ezo n'okutunuulira source awezavudde abantu projekiti zammwe tebakyayagala zenyigiramu kubanga ziremye okubajja mu bwavu newakubadde ennyingi muzitonzeewo ate projekiti gye batagala kwenyigiramu ze mutondawo projekiti za gavumenti nyingi muzitaddewo naye obwavu bweyongera bweyongezi mu bantu obuzibu buli ludda wa oluusi kifa kububbi bw'abantu ne muteekayo ensimbi abalala ne bazibba n'abantu ababulijjo obutafaayo ng'ensimbi zaabwe zibbibwa ebintu ebitakolebwa obatabeerawo value for money naye abantu ababba ssente ezino temusobola kubakwatako nga gavumenti amateeka gammwe nago makakali nnyo bakwata abantu olina okupruvinga beyond reasonable doubt naye ababba ssente bakugu nnyo n'okusinga bano ababavunaana mu makooti kwegamba sisitiimu erimu obuzibu bungi bwe twolekedde wakati mu mbeera eno mwabulwayo engeri gye muwa pulezidenti amagezi ku miwendo gy'ebintu egyekanamye ku bintu ebitonotono bye bayinza okukakkanyaako omuntu wa bulijjo n'atanyigirizibwa nnyo ekintu okinoonya n'osoberwa amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako modernity amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi tangawizi ne vanira wanywedde kacayi ka modernity akawoomu gasange mu maduuka ne supermarketi zonna modernity your best choice Ekibiina ekiddukanya omupiira ku ssemazinga wa Afrika ekya CAF kifulumizza ensengeka y'emipiira egy'empaka eza Africa Women Cup of Nations ezigenda okubeera e Morocco omwezi ogujja mu mpaka zino Uganda Crested Cranes yateekebwa mu kibinja A n'abategesi aba Morocco ssaako Burkina Faso ne Senegal kikakasiddwa nti Uganda mu mpaka zino egenda kuggulawo ne Senegal nga 3 Julaayi ezzeeko Morocco nga 5 Julaayi esembyewo Burkina Faso nga 8 Julaayi Crested Cranes mu kwetegekera empaka zino yavuganyizza mu mpaka eza Sekafa Senior Women Championships ezabadde kufufa Technical Center Enjeru era neziwangula
Mulwalero timu enekyusize nkambi okuva kufufa technical center enjeru okudda ku Cranes Paradise Hotel ekisasi okwongera okwetegekera empaka ez Africa Women Cup of Nations ezigenda okubeerawo okuvanga 2 okutuuka nga 23 ogw'omusanvu omwaka gune Morocco. Mukatundu kuno kwe kwaffe nenoneza ffe ezawano. Erinnya Ssaabaganzi lyatandikira ku Ssekabaka Kalema Ssuuna II nga Kabaka Ssuuna olw'okwagala ennyo nnyina ne bakkojja be ab'emmamba yalaba nga kisaanidde kkojja omukulu amuwa erinnya ery'ekitiibwa erya Ssaabaganzi. Ssekabaka Ssuuna II kkojja we addirira Ssaabaganzi naye yamufunira erinnya nga yamuwali amasimbi kubanga ensimbi yalaba nga ky'ekintu ekyali kyagalwa ennyo mu Buganda mu biro ebyo. Nga tugenda mugebweru soko jukire bino nga bikutusibwako Yugachi Poultry Breeders abalina emmere y'enkoko ey'omulembe ezikuza obulungi. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 13 omwezi ogw'omukaaga ogwa Ssebaaseka omwaka ogw'enkumi ebbiri mu abiri mu ebiri. Bwe lwali bwe luti mu 2016 gy'emyaka mukaaga egyakayita munnabyabufuzi Kano Dr. Warren Kizza Besigye Kifeefe ng'asinziira mu kkomera e Luzira yawandiikira Ssaabalamuzi wa Uganda ow'ebiro ebyo Bat Magunda Katuleebe nga yeemulugunya nti yali asusse okutulugunyizibwa gavumenti ya Uganda ng'ate DSG eddamuzi litunula butunuzi na kuzingira mikono. Omwezi gwali guweze mulamba nga Besigye akwatiddwa oluvannyuma lw'akatambi okufuluma nga kamwoleka yeerayiza ku bwa pulezidenti bwa Uganda ng'alumiriza nti ye mutuufu eyali awangudde okulonda kwa bonna okwa 2016 nti kyokka ne bamusala ensawo nti ne balangiriramu ebikyamu. Mu bbaluwa ya Besigye yalumiriza nti essiga eddamuzi lyali mu buwambe nti nga liremereddwa okwetengerera ng'ebbaluwa eno yagitikka mwannyina omusawo Dr. Olive Kobusingye eyamukyalira e Luzira era mu yo yasaba eyali Ssaabalamuzi Bat Magunda Katuleebe nti obudde bwali tebunnayita okwetereza n'akola ebituufu mu kifo ky'okukkiriza okukozesebwa. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangazi aga Doomsday Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa gakolebwa Uganda Bati. Abalwanirizi b'eddembe ly'obuntu bafunvubidde okulemesa enteekateeka eza Bungereza okutwala abanoonyi b'obubudamu abayingira ewaayo mu bukyamu e Rwanda nga balumiriza nti okubatwala e Rwanda kibonerezo kyennyini okwenkanankana n'okubazza mu nsi gye badduka anti bulijjo nali nkirabye omulaala abiibya n'emmindi ye ku mumwa. Bungereza yakkiriziganya ne Rwanda ababudami bano batwalibwe balabirirwe e Rwanda naye nga Bungereza yetaddemu ensimbi zonna ez'okubalabirira n'okusasula Rwanda era nga abanoonyi b'obubudamu abasooka e Rwanda balina kutwalibwayo lunaku lwa nkya. Kyokka abalwanirizi b'eddembe ly'ababudami baddukidde mu kkooti ya Bungereza ejulirwamu baagala eyimiriza embagirawo ennyonyi okusitula olunaku olw'enkya okutwala ababudami bano e Rwanda okwewala okudda mu bya olwatta omwami Nalumanya nti lwaki tewayogera. Kkooti enkulu e Bungereza yagoba omusango ogwatwalibwayo aba Public and Commercial Services Union nga bawakanya okutwala ababudami e Rwanda naye nga bano balemeddeko ne bajulira so nga n'ab'ekitongole ekirala ekya Aslyum Aid nabo bataddeyo omusango omuggya nga baagala kkooti esazeemu obukolokkola entegeka za Bungereza zino zonna. Agavuda mu kunoonyereza wano ku Kyabasafama gagano. Mu mawulire ag'ebya sayansi abakugu bakizudde nti amabanja abantu ge balina mu nsi eno gongedde ku muwendo gw'abantu ab'obwongo obukosefu obuliko akamogo n'obungi bw'abantu abatawaanyizibwa endwadde ez'omutima ezitali zimu. Abayivu mu buta abaasookera mu kuzannyiranga mu nkuba ng'etonnya ne balwala obugeregere okunoonyereza kuno bakukoledde ku Northwestern University mu America ne balondoola abantu 1,200 wakati w'emyaka 3-5. Bakalimagezi bagamba nti ebbanga eggwanvu abantu lye bamala nga basasula ensimbi enneewole wakati mu kweraliikirira okutwala emmaali yaabwe looni zino singa ziba zibalemeredde libaleetedde okukubwa ennyo entunnunsi n'omutima okwewuuba olw'obunkenke buno so nga n'obwongo nabwo butalagga mangu nnyo. Atambuliddeko okunoonyereza kw'omulundi guno omumanyi Adamu Lipeti abuulidde abakulembeze nti kyetaagisawo bannabyabulamu ab'enjawulo ng'omulimu gwabwe gwa kubudaabuda abeewozi ba ssente looni zireme kubatuula ku mitwe n'okubalwaza emitima. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mu bufunze. Gavumenti ya Uganda esindise ekibinja ky'abakugu okuva mu yafeesi eya Ssaabaminisita beetegereza embeera y'ababundabunda abavudde Democratic Republic of Congo olw'okulwanagana okw'abalusewo mu nsi eyo.
obukulembeze bw'oludda oluvuganya gavumenti mu parliament butaddewo obukwakulizo obukakali eri ababaka ab'oludda oluvuganya gavumenti basemugayaavu mu mirimu gy'obukiiko kisaliddwawo nti ababaka ababadde bebulankanya mirimu gy'obukiiko mu mwaka oguyise baleme kuzzibwa ku bukiiko obwo bateekebwe ku bunafunafu. Gavumenti eragidde abakulira emirimu mu disitulikiti bazzeewo entuula z'obukiiko obwateekebwawo okulwanyisa lumiima mawuggo oluvannyuma lwa minisitule y'ebyobulamu okutegeeza nti ekirwadde kino kikyaliwo nnyo kyeriisa nkuuli. Abalwanirizi b'eddembe ly'obuntu bafunvubidde okulemesa enteekateeka eza Bungereza okutwala abanoonyi b'obubudamu abayingira ewaayo mu bukyamu e Rwanda okutandika n'olunaku lw'enkya nga bano bagamba nti e Rwanda tebeesigayo nga baagala Bungereza kino ekisazeemu. Abakugu bakizudde nti amabanja abantu ge balina mu nsi eno agabakoma mu bulago gongedde ku muwendo gw'abantu ab'obwongo obukosefu obuliko akamogo n'obungi bw'abantu abatawanyizibwa endwadde ezeekuusa ku mutima. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.